Basebere bannyabo bannayuganda bannange mbalamusizzaako olunaku lwa leero bonna wooli oli munnayuganda era ng'owuliza akatambi kano nkulamusizza era neebaza Mukama akukuumye okukutuusa ku lunaku lwalo. Tumwebaze era tumuwe ekitiibwa. Nange wendi ndi mulamu amanya agange nze Mutakubwa Yakobo Mugabi azze nate olwaleero okunywamu nammwe. Ebiseera bino si byakusirika byakwogera. Buli kyonna ky'omanyi ku kaseera kano olina okukijjayo, bwino yeetaagisibwa tusobole okusunsula n'okulaba tuteekateeka tutya okulaba owa gye tulaga. Mukimanyi bulungi nnyo nti gye tuva si walungi nnyo, ne bwe tuli si walungi. Tulina okutereeza olwaleero kulaba nti enkya wabeera waggumivu olw'abaana baffe ne Uganda empya. Kale nayogerako oluli emabegako awo, nayogerako ku baganda bannange era nolwaliro ngenda okukifundikira. Bwewanga okimanyi nti oli Muganda wuliriza nnyo ate weenyweze twogere ensonga, kubanga ekirwa munno nawe kiba kikukwatako. Era ng'ensonga eyanjogeza oba yandeese emboozi eno nti kinuma nnyo ng'Omuganda okulaba omusajja Omuganda ng'oli awo totegeera Buganda era n'ekirala nga tossaamu Buganda obwo kitiibwa. Kiswaza nnyo era kyennyamiza. Kabaka Ssaabasajja Eppo ne bajjajjaffe abaatusookawo baatugambanga ebintu, baatusomesa empisa, okwagala, okwagalana, obwerufu, obukakkamu n'amazima. Naye Abaganda tusiibuza empisa, tetukyafaayo ku bintu ebyo era nga kikwasa ennaku omuluggube n'omululu bisusse. Kijja banenya nnyo kubanga obanga oli mu nsi yataawukataaguka ng'ate naabo bagitaagulataagula oli mu bo naawe n'obeegattako naawe ofuuka nga bo. Tugende mu maaso nga tuliza n'akayimba kano bannange oba temufuddeeyo. Omuganda gwe eyeewugguusa bakwavuwazza era bakulabula. Omusajja ono yayimba oluyimba ng'abayimbi abale bayimba, ng'ayimba mu lulimi lw'otegeera. Omuganda gwe njogera ku olulimi lw'otegeera mwe yayimba oluyimba luno. Ate oyinza kuŋŋa nti toluwulirangako, waluwulira naye weewugguusa n'oddira ekintu ekiddugavu n'okiyita nti kyeru, oli mukyamu. N'abagambye nabayogerako Abaganda ku luli olwa ngenda bamaliza olwaleero oba n'abayize muyige nammwe abalabofu abalumirwa ensi yammwe bwe mulaba Omuganda eyeewugguusa mumutuuze mumubuulire. Bazadde be bamugamba n'abirabira ne bajjajja be bamugamba n'abirabira. Mumutuuze mumutegeeze ensonga
oba amaaso nga tigala bulungi bigenda mu maaso mumuggula amaaso tuli bubi babaavuwazza babafuzi babaavuwazza naye gwe n'ova eri n'ogaa nti ebintu malidaadi kale kikwasa ennaku mpula nnyo bannanga abamu bonge bava buli kasonga kabeerawo nga bagamba nze Museveni waliwo omusajja gwe mmanyaawo ayogera nnyo ku leediyo Museveni musaasira nnyo Museveni musaasira buli kintu ekigwawo era nze Museveni musaasira nnyo osaasira Museveni okay bw'avaawo nti Museveni oyo mugezi nnyo Museveni mugezi nnyo Museveni mugezi nnyo okay kituufu bannange nno lwaki ndi munyiivu gwe okubeera awo olw'okuba nti olubuto lwo lukkufu era weewaana nnyo nti oli mugagga nnyo wonyirira n'owaana Museveni olw'okuba gw'oli bulungi gwe omuntu omu emuluka ovuga za bbeeyi oba oliko ziikadde olina n'abasirikale bakkuma olisula mu bikomera bya bbeeyi okkuse olwa Museveni zikuse za Museveni n'otaya nti Museveni sente zakuwa sente za kibi bannayuganda bakaaba mu malwaliro temuli malagala abantu bafa endwadde kitegedde bonga ababe basobola okugenda ebweni bajjanjabibwa gwe omuntu gwasuutasuula waana jjajjawo ne senga w'ennakabala tasobola kgenda mu malwaliro agabbeeyi ng'alina kgenda ku health center tu ne bamuwa panado oluusi nga netaliiyo naye nga gweovuga ziikapyata Museveni abeewo baganda mmwe ebintu bino byemukola si birungi baganda mmwe ebintu bino byemukola si birungi bonna basome amalwaliro geego ebiguudo byebyo babaavuwazza muli awo olw'okuba gw'oli bulungi kyengezaako bagamba buli muganda yenna alumirirwa ensi ye alumira Uganda wala muganda munno ng'awaanawaana ng'abiibiita gavumenti eno eri mu buyinza eyabasibira mu ggwa omuntu oyo mwegenderezi gwe boogerako amalaalo kungulu ganyirira gatibagana naye nga munda gajjudde amagumba g'abafu katambi akasimba nagerako omusajja omukukunafu omugezi ennyo omusajja oyo ayogera ebintu ebimu nenewunya n'okwewuunya sigenda mugendako nnyo olwanegera ngenda mumaliza olwaliro sijja muddamu kyenayogerako oli kyamala naye n'abantu abafaananako bwe batyo bannange mweddeko bwewanga owagira Museveni nnyo muwagirire munda naye tojja ku mikutu kubanga gw'oli muntu omu muli babiri
abali connected to Museveni abalya ssente ne munyira mugula amayumba kutegedde ne mweyagala naye ng'abantu abonaabona mmilyo z'abantu nga abamu kubo badduse bagenze mu zeebunaayira naye nga nero gye bali babonaabona obubonyibonyi ne bafuna obusente bwa ne babusindika Uganda bo ne bubbibwa abo ne batandika okwetunda ekintu eky'obuswavu ennyo. America yakola ka slave trade yagulanga abaddu okuva mu East Africa myaka ejjaddeeyo 1870 naye America abolished slave trade almost more than 100 years ago nekivaawo nekiviirawo ddala era mu nsi yonna n'abawala bagulanga abaddu okuva mu Africa bebola abalina enviiri enzirugavu mu Buyindi n'ensi endala bwe zityo babanga basajja nga babaguze mu East Africa wano nga batunda ku Zanzibar ku kizinga ky'e Zanzibar ne Sofia. Naye kambabuulire mu butuufu Uganda y'ensi eyateekawo modern slave trade etunde abantu mu nsi z'Abawarabu bafune ssente kubanga ensi egaanye naye nga ne bagenda siga nti baagala nnyo okugenda naye ng'ensi nawe ekoze eki ebale muntu nakkiza bugezalaga nti kaŋŋende naye ng'ekintu kipange ng'ate abakulu abali mu gavumenti ate bakiryamu ssente be bagagga abafundu ate bebakola kampuni zitwala abaana b'abantu e Bulaaya bafuuka abaddu ate bo bongere okugaggawala egeni. Omwana agenda akolera Omuwarabu mu kiyumba babiyita biyumba n'abeera omwo n'akola ng'endogoyi okuva ku ssaawa 10 ez'ekiro mpaka 4 ez'ekiro 5 bamukaaga obusire bimene ne bamusiba abo ne balwalirayo abo ne bakumunga tibakyabuno obwongo bwayoneka ne batandika kwetuna bwetunzi ne babarepinga ne bakola bino bye babakoze mu Uganda mulya ssente z'abo abantu abonaabona. Olw'okuba nti gavumenti akola ki? Gavumenti yayonooneka. Bwe n'obeera awo n'owagira gavumenti esobola okukwata emu n'egenda mu lubiri lw'abakabaka b'e Bunyoro n'olusaanya n'otta abantu ne baziika abantu nga batandise okuvundira mu mortuaries ne kofi ne zituuka okuggwawo nga tewakyalina bye bagula na kofi nga ye gavumenti eyo. Emizimu gy'abantu abo bonna bonna oligiddawo ate n'otakomaawo n'obeera ku luko okulaba nti otaganjula Buganda kingdom otaganjula Buganda esaanewo esaanirewo ddala ate nosanga nolaba ate nga Omuganda ali awo ate akuwagira anayina omuntu noga nti ate ono bakiki omuntu ayagala okusaanya obwajjajjaabo obujjajja obwaffe obw'Abaganda ayagala bujjawo indirectly abunafuye ennono z'Obuganda nezitaganjulwa gwate gw'Omuganda ovaloga nti eno gavumenti ya mulembe nzibu nnyo mpitiro supa nnyo n'owagira ebyo Omuganda Muganda muno n'ava naga nange nzize ndaba ebigenda mu maaso si bituufu. Mwana muto muzaala yawano ya mu Buganda evuddeyo abakulu mulemeddwa mwechangira muli bwe mwesimba bwe mulya ssente nebibalema kubanga gye muli mu palamenti temulina ttafaali mutadde okulaba nti mujjako omusajja byabalema bisente bwe zijja mu nsawo nga mugamba baasi gende mu maaso kubanga bayise babazita caucus state house omuntu avuddeyo mwaka gumu
alabye ebituli mu palamenti omwo nga bwe ndagasi yamwereera n'agamba nina okukyusa embeera naye ati naye n'ova ati naye n'omukuba nandibadde saagala kwogera ku muntu omusajja mukulu jjajja waffe mulamba Misa Nadduli kitange mulamba Nadduli omusajja omuganda tetuganye walwana ne Museveni mu nsiko gwe wamuwangondoza n'eddagala ly'okumujjanjaba mu nsiko ery'ekiganda n'omulagirira abaganda tukola tano kirabika wamuwa n'ebyama byonna byonna wamuwa kubanga oli omwesiga nnyo naye naawe n'otalaba ssebo era oli awo okyabiibiita Bobi Wine baali balina kumuggyako liberty yakuyimba Misa Nadduli gwe wennyini wavaayo n'ogamba nti Bobi Wine yeekyanga bwekya tasobola fetwalona mu nsiko mwana muto tuyinza omwavuwaza abantu abali mu buyinza tuyinza omwavuwaza twayitawo n'akaseera Bobi Wine basaza ebivulu bye byonna buli walaga babakuba bukubiti ya gaasi gwe wakyogera mu kamwako era baali bakubuuza ku redio ng'oyogeza n'amaanyi nnyo nnyo nga bw'atasobola kwekyakira ku gavumenti naye nakati oli awo osuuta kankubuuze bwana Nadduli kyabuwemu kibi kisikire omuganda okukulembera Uganda kiki naye mu baganda bannange abatabugira kyagula musango musikire omuganda ofuga Uganda kiki Ssekabaka Muteesa bamuddusa ntyaki n'agenda mu buwaŋŋanguzi oyo avuddewo lule Professor Yusuf Lazze we bamukyangira muli bamafia bamukyangira muli binaayisaze bamuyisa omusajja yali mugezi nnyo nnyo ng'asobola okutuusa Uganda ku ntikko yali musajja muyivu yali musajja ng'alumirwa eggwanga naye abantu bali benabagambako abaavu ebunaayira ne bajjamu muyina okukimanya nti tebaagala muganda kubeerawo era tebaagala Buganda ebeerewo tebaagala muganda abeera na ssente tebaagala muganda abeera na kintu kyonna kyonna olw'akantu kali nti mwabakozesanga ng'abapakasi this is time for revenge mwabayita mwabakkiriza ne mbasembeza ne batuuza ne mbawa ebibanja ne bafuka baserwajja okwota ne mulemye okugulawo amaaso gammwe ne mulaba ekigenda mu maaso muli amubibiyita bubiibiisi n'omusajja n'avaayo n'adda ku leediyo y'ensi abantu bonna nga bamulaba nti ffe tugula buguzi ffe tulina ssente tubagula bonna n'abagulabula dda mwogera ki ate kanzire ku musajja wange omukukunavu yagamba nti abo bonna Bobi Wine abo tibali kubya kukyusa bukulembeze tibafaayo kubya kujjako pulezidenti bali ku byabwe bamafia yebakozesa kubanga bakimenti bayinza kuwangula kati musajja mutamala emiwuli ebintu oba oyogera byaki ebyo for what reason tibabawuddisa buwuddisa kakati nakano ka advice oba kakulabulabulabuzi kandabuleko buli munnayuganda yinayina naawe muganda alumirwa ensi yo era ng'oyagala okuleeta enkyukakyuka people power ebadde weeri ng'ekisinde era ebadde time ya muliro yakwogera kino nakirina kuwuliriza kugula matu wuliriza yogera kukaaba kudduka lweno nawali era abantu
abataagaliza Bobi Wine badde boogera bingi nnyo era nga bamulabira awo nga ki ng'ekitali mu magezi era nga bagamba ebintu bingi nnyo. People power si kibiina, people watalina manifesto tawali media byogera ebyo tombuulira ebyo gasiya. Where's the manifesto? Show me the manifesto. Omusajja agenda kw'ebidongo bye agenda kw'ebidongo nga tamulabawo era bw'ayitaaga ekintu ekikwalaga ne Bobi Wine nga tamala emirundi ali mu studio ng'engeri gyamwogerako komenti zaleetawo awo zakujereegerera amulabira awo bw'atyo ng'ekintu ekitali mu magezi. Ne batta Kawuma Yasiini bamubuuza awo kati abaana ngaabo obasobola abaana bakula ku street obasobola abo bayaayi tombuulira abo bayaayi oli amubuuza kyali kirungi kyali kituufu okutta Yasiini Kawuma tombuulira abo bayaayi abaana bayaba abataakozibwa mu maka abakulira ku nguudo nga kyategeeza Bobi Wine muyaayi tayagala kumanya kwegamba kitegeeza buli muyaayi akulira ku street omunaku alina kufa. Nikibanga ekyamuluma ennyo kuba nti kisasi lyakwata mu muntu mulala amuyisa tamala emirundi oli musajja mukulu oli muganda munnange naye awayogera bubi era nga bwenagamba nti kyagala nnyo obuntu bwonna nga buwangiddika obutabo obumpimpi obwo kyagala tukombayininga esitole zonna byonna byeyayogera nga gavumenti emaze okukyuka tukuwandiikemu akatabo bwenna bweyayogera naffe tukateeka awantu tulabe nti abantu basima ku byayogera kubanga ebintu ebisinga byayogera ebintu ebisinga byayogera birimu amagezi. azaala ekibi akiwongerera. Bannabuddu tulina eŋŋombo azaala ekibi akiwongerera. Bannabutambala balina eŋŋombo ate babaavuwazizza. Ab'e Nakaseke babaavuwazizza. Ab'e Raakaayi babaavuwazizza. Ab'e Mawogola babaavuwazizza. Ab'omu Kibinge babaavuwazizza naye balina eŋŋombo nti azaala ekibi akiwongerera. Mujja kiwongera basajja mmwe. Tulowooza nti abantu bakaya amaziga ga bwereere. Mujja kiwongerera. Era naawe awaana bw'anaasuusuuta suusuuta ng'omanyi. Suusuuta ng'omanyi. Suusuuta ng'omanyi. Kubanga ezo ssente ze bakuwa ne weesiiga ebizigo n'omyansamyansa biyamba lususulo ggwe wekka mukyala wo n'abaana bo. Naye omuntu owa wansi atali connect to Museveni, ate ogala nti ffenna tugenda kubeera connect to Museveni kubanga
tiwali muntu ayinza kwesembeza kibi. Ulidde lwaki nga musajja yandibadde ati ngamba nti kibi. Toyinza fountain of honor kulaba bintu nga byonooneka bwe n'osirika busirisi ne bakuleeta ebintu ebikyamu ku lupapula nga byosoma. Ekyo nno kibi. N'okutula obutuuzi n'okugandika tutwala tugenda kutuula tuwulize bajeti y'eggwanga esomebwa naye tebikyalina namakulu. Minzi omulamba n'avaayo n'asoma bibajeti ebiri faked. Okwogera GDP ne bateeka okwogera ebintu ebiri awo sugar coating things naye nga abantu si basiru, abantu basomye wadde basomera mu bukubi naye abantu basomye my friend. Abantu bakola research, abantu bamanyi ebigenda mu maaso. Tekumanya Uganda erinnya waggulu maawa n'abatunuulira ekonomi ya Uganda erinnya waggulu. It was last year baali basima waliwo ekizimbe kye bazimba flat kizimbe kya kalina odi Kampala awo kambajjukira kambabuliza kaboozi katonadowa. Waliwo ekizimbe ekyali kizimba odi Kampala awo kasozi mu bikomerako birombe bataddewo ebibaati batyawo basime ku god down bazimbe yagazi bazimbe ekizimbe kitandike wansi mu ttaka. Nene beerabira nti wano ebasima bongedde bayingira baliraana boundary y'omuntu. Mpulira bayingira boundary y'omuntu oyo ye kaabuyonjo gyakozesa ya Peter Tree. Mpulira wuliza bulungi nnyo. Kati bino bigreda bino excavate ebeesima ettaka ekwalakata ettaka ekola ki extendinga gundi eyo foundation ekyali ekinyi ekyo bali bagenda okuzimba mu god down ewalakata Peter Tree. Kati Peter yali emaze eyingidde wansi naye ng'ate ekizimbe kye baali bazimba ng'omusingi guli wansi nnyo mita ndowooza nga 10 below the ground level. Kati ewalakata ekyuma kikutte ku piiti kazabye nena avuddeyo ayiika kulukuta ate mu musingi ogwa kalina eyo. Era oluvannyuma n'ettaka lyawumbulukuka neyitiramu n'omuntu omulala n'agenda ku bisago. Kesisi nevaayo simanya bano bafeke bayingira bali feke simanya nakumanya mukola muti ebintu ng'ebyo tulina bayinginiya abali mu kesisi nemukola ebintu ebifaana bwebyo. Kati kigenda ku TV ensi yonna neeraba. Kaakati kambuuze bannange omuntu obeera otya n'ekibuga kyoyita capital city ku mulembe guno gwe tukola .com nga mukyalina Peter Tree ne city center Peter Tree nga tulina Lake Victoria which is almost in the city center of Kampala 2 kilometers gaba. That's Lake Victoria, vast body of water, fresh water. Nengo ina Peter Tree in the city center, and that's the norm. That's the capital city. Ero cha buswavu panange 35 years of rule of Museveni. Kizibu nnyo kati okukyusa kubanga tetukyalina system. Tewali muntu ayinza kukizaawo. Kati tulina ate kuyita abantu abaabangukako abayita wano ne bagenda e Rwanda ne balaga sample y'ebibuga. Tulina okubayita bajje batuyigiriza oba sibenda kumanya. Oba tuyite abantu tuyite bagundi bano bacolonizers bakomwate batusomese simanyi. Ni omuntu eyatucolonizing bw'ajja n'alaba Kampala kyandibadde nti katikati yakabwasi ng'eringa nga Mecca oba Dubai. Ne my dear friend Peter Tree city center bw'ogendako ebiro abeyita abagagga
bakozesa septic tanks. Mu nsi ezaakula, septic tank is the same like a pizza tree. How can you build a septic tank in a capital city? That's a shameful thing. The government is obviously now. But not all of Africa, but in Uganda, that's how life is. Banana Republic. Banana, ebi twagala okukyusa. Ne Kampala, ekyali Islam, walutonze ebi ate tutandika ku city endala. Sigama smart. Oba Kampala ekyali mu Peter Twin wakati. Ekyali mu wakaita kakajjo. Ekyali mu Kisenyi. Ekyali mu Katwe. Ekyali mu buli kintu kyonna Islam. Kampala capital cities Islam. Ate okola cities endala. Kati cities endala zigenda kubeera zitya. Bannange, baganda bannange, kyembasaba kiri ekintu eki. Omunankole, omusoga, omukalamojja, omujaluwo, omuteso nga talina okuwagira Bobi Wine Kyagulanyi. Bw'omuganda njagala owagire Bobi Wine Kyagulanyi, tusobole okukyusa ensi eno. Bano ba scientific politician baveemu mu ntebe, baveemu tuteekemu omuntu ayitibwa leader. Ayitibwa leader. Tuteekemu mu ntebe omukulembeze, tugyemu omufuzi. Kubanga ekino bannaganda kyabalimu okutegeera. Basoma ebyobufuzi ne bayita political science ebitayinza kututwala wantu wonna wonna okuba wetuli. Because politicians, they have failed us. Basoma ebitabo naye twetaaga omukulembeze. We need a leader now. Who is Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. That's all. Kyembasaba kyokka bino ekisinde kireese bbugumu ekibiina kitondeddwawo ekikankanyiza abantu. Era n'omukuku navu yennyini amaanyi ge yayogeza luli ng'avuma oyo talina magezi, bamaffe bamukozesa, bamaffe bamulembe bamuteekawo bali essente n'ontunula tamali mirundi n'akusobola n'okusobe. Kati wali Muganda ayinza kuvaayo na bwongo bwe kwerowooleza alina kukozebwa bamba ate ng'akimanyi nti bamafiya be bantu bali abali munda basebajja okwota. Kakani atanze okuddiriza atanze okuwaanawaana ye kirungi Mr. Tamale mirundi kati bya Museveni badde owaanawaana okuteeka akazigo mbadde njaga kaseera kamusajja oli musajja mukulu osomye. Obutanza okutegeera nti Bobi Wine ayina amagezi ku bintu byakola n'ebyakozeeko byolabyeko. Tandika omuwagira muwa amagezi, toddamu mukuba. Toddamu kumalamu bantu maanyi ntayinza kutwala bukulembeze. Toddamu kuno kulabula, toddamu kugamba bantu nti kuno kulonda kugenda kubeeramu omusaayi. Nkumanyi wandika nnyo obutabo, predict things. Yes, it's good. Naye wangu okimanyi kugenda kubeera omusaayi ng'okimanyi. Gamba ku muganda wo oba kojjawo Museveni mugambeko mukamaawo nti ono omwana ze yayibwako amafuta ye David. Bw'abanga okimanyi nti Museveni agenda kutta bantu mu kalulu kano mugambeko nga bukyali please. Kubanga wagula dde ekitiyo, tukimanyi wagula ekitiyo kya mutabani wo eky'okumuziika. It means you know about the plan of killing Robert Kyagulanyi Ssentamu either during the election or after. You know about it. That's why he bought the spade. Kakati banga gwali close noni Museveni mugambeko nti bino ebyokutta abantu abiveeko akkirize muteeke ku line kubanga you are an advisor to him. Muteeke ku line. Uganda doesn't need to shed blood anymore. The blood which was shed in Luwero is enough. That's why the youth of today, they don't want to take guns. They are using their mouth to talk. And when they talk the truth.
nawe bwennyini wakirabyeko bizonto byayogedde ekituufu ne babisiba tegedde otherwise singa byabadde biseera abantu bandibadde bagenda ddamu sikeni batwadde bakwate mu nakyo bakisobola my friend bakisobola tugaa nti wali kitasoboka mu nsi bakisobola naye tibaagala kuddamu kuba musaayi kakati kubanga mukama we alina pulaani gyateekateeka okutta abantu kubanga bawagira Kyagulanyi muganda munno mugambeko in advance please takikola. The country is tired and the government of Yoweri Museveni is in inertia state. Kuna Bulutamaguzi yagamba nti eriko kikuba mukono eri mu ICU bweba mu motoka oli yayimba olima n'agandi kati yava ku luguudo kati epalira mutayinze eri mu kulaba okwanga yagwadda ne mu Rift Valley yapalira mu nsiko yasanga Rift Valley n'egwayo kati olina okufuna enjegere ate enjegere ezo tulina okuzikuukinga mu baasi tugisito gye yagwa kyetaagisa n'abavubuka ab'amaanyi siba n'abazeeyi abasumagira mu palamenti basumagira palamenti ejjudde abakadde ate nga bakyagala kwesimbawo era kiswaza n'okuswaza ekyo kyebadde nga nti olwali ngenda njogera ku abaganda mwiddemu abaganda mwekuba emitima bwewanga oli muganda ng'oli musajja mukadde wagira Bobi Wine tuula katebe kyoliddeko kikola ki kyoliddeko kimala musajja mukulu ono yaliko Meya Sebaggala naawe n'ovaayo ng'osejjera naawe ogenze kunona kaadi taata obanga oyagala nnyo Bobi Wine Kyagulanyi muwa amagezi ng'omusajja omukulu naye ajje ewo akwebuuzeeko ng'omusajja omuganda omukulu mutwale nga mutabaniwe naye togenda kunona kaadi abantu bajja kukulaba obi nga bataze n'okwogerako ebintu ebirawo ebiti webiti omululu gwaki nnyo okyayagala ki nti nalaba Sebaggala myaka na myaka nkyali musolo nga nkyali kafuuka kato ng'asomawo ekisubi ng'olina supermarket era ntiza gwe musajja omuganda yasobola okuba ne supermarket mu Kampala ngeri wansi wa UCB gye babba abanyambi gye babba ne bagitunda wansi wa supermarket wansi wa UCB wansi awo ku street wayita supermarket nga yakabi nnyo okoze ssente emyaka n'emyaka nange musajja nkaddi naye nali kalenzi katto ng'olina supermarket awo obadde mmeeya okoze byonna bino olina ssente walinako n'ekyuma ky'emmwanyi sadize kajjansi oyise kajjansi noyingira mu ndeyi naye nakati era okyayagala kulya oli musajja muganda bannange Bobi Wine olumaze okugulawo ekibiina kye abaganda abasajja abakulu mukifo ky'okuva ne musanyuka munna omwana avuddeyo tukole tutya okukola nti ayimirirawo mutaanza okukolaakola mweyisayise mwogera bino abaganda mwabaaki ani yabaloga waliwo omusajja omu yatugamba musajja naye ategeera ebintu yagaa nti bw'okwata Museveni mu ngalo n'amagezi bwe gakoma okutegeera sijja bba nenyannyo mwabaagenda mukwata Museveni mu ngalo obwongo bwammwe ne bukyuka mukama abasaasi mugende mu basumba babaseeko emikono musobole okukola kyokusumulukuka. You need deliverance. Ene muganda, this an advice kugamba yamba buyambi ene muganda man who shook Museveni's hand nakwata mu ngalo no obwongo we ne bukyuka kati kyekiseera kino kyandibadde kibi kijja kuba kibi nnyo gavumenti empya ngezze mu buyinza neekusanga okyalimu ki ebintu ojja kuba tekyabitegeera. All of you people who shook Museveni's hands, you need deliverance. Abasumba gye bali abaliko empewo za Katonda
those I mean pastors who are called, go to them so that they can pray for you and receive your deliverance. Bilibyenjo sigamba nti ndeta lubalato oba nsaaga. Mu 7 hands, there is power in those hands. Bw'ogendayo ng'olaba bulungi obwongo obukola kasooka ogenda ng'akwisa nakukwata mu ngalo baasi. That's why you see bayagala nnyo nga baagala nnyo Robert Kyagulanyi agende ewa Museveni amukwate mu ngalo. Awo singa yagenda singa yaggwawo dda. Na bino byonna byaga bino ekibiina ekipya tikyandibaddewo. UNP tikyandibaddewo. Bakasa kukwata bwate mu ngalo bayi ng'akumaze. Ayina amaanyi ejjama. Ayina amaanyi. Ate alina amagezi aba alaba. Bino bemwewuddisa bino nemwejjusa kunanka ku leediyo mbwa bamafia babbi. Ebyo bino bitoka nti Museveni tabimanyi. Museveni abimanyi nnyo buli mafia amumanyi, kyakola akimanyi, kyalina akimanyi. Naye gwe n'ova nti Museveni musaasira. Ate gwe adivaiza we. Ate omusaasirako kimwe advise nti musajja mukulu kino kiba kikole bwekiti. Toyinza kusaasira muntu. Toyinza kubanga ate gwe student. Ate nga goyambala ekikyala mukuteekateeka nanka lectures byagenda okusomesa abantu ate nga gwe student ate gobiteekateeka byagenda okusomesa. Weewukuusa. Kale kyembagezako bagamba nange waba ngenda bamaliriza abaganda sigenda baddamu byenjogeddeko mbyogedde mutegera bunyonyi mwaje abantu gye baava bano mubimanyi byonna byogerako dda bajja ne bakola bye bakola ne batutuusa nawe tutuuse era ng'ekigendera kyabwe tebannaba kukituukiriza. Era mbadde njagala olwaliro okuva ku ssaawa eno obanga owuliza akatambi kano toddamu kutega kutuuka okubuuza muntu ayogera mafia. Ebyo tebiriyo. Kyolina okuteekako essira Museveni avaawo ati kubanga Museveni babanga avuddewo ne bamafia baba bakoleza eki baba bagenzi. Bamafia weebali ba Museveni waali wa bamafia nikibiremye okutegeera. Sajja mukulu tama ebintu n'ayogale muwuliriza mafia. Atambula n'ebidomola bya asidi, atambula n'ennyondo, atambula ne 499 bino ebibloka ebinene mu motoka ye byagwisa abantu. N'omubuuza bamafia obamanyi lwaki ogenda obayira asidi tubatega nti mafia gundi ali ku kitanda emulago bamujja mbisa mu mirundi yamumaliriza. Mafia jabbakwata jabbanyiga ensingo yabanyweza bayira asidi bakuba ennyondo mu mitwe. Lwaki tobakuba ssebo? Olina amaanyi n'abasirikale bobeera. Genda bugenzi wali ogambe mafia kubanga naffe kyantuyambyeko nga bannansi. Bw'okuba bamafia ab'ennyondo n'obayira asidi naffe nyo kujja tukwatizaako ne bava ensi yaffe n'etereera. Naye bw'okubanga oboogerako bwogezi bw'ojja ku leedi bamafia Museveni bamafia. Tukimanyi bulungi nnyo nti abamafia bwoyogerako bantu ba Museveni weebali amanyi nti weebali and they are there for a purpose. Ne babba ettaka ly'e Kayunga ne balimalawo Museveni akimanyi era abamanyi era musanyufu nnyo ku ekyo. Ettaka lw'eluba we baligobako abantu 15 families Museveni abimanyi byonna bulungi nnyo era musanyufu. Ne babba ettaka lye batwala ettaka lyonna ly'omu Cattle Corridors Museveni akimanyi era musanyufu. Bebabba government farms obote Idi Amin zalekawo ne babitwala Museveni akimanyiko era musanyufu. Nyega ovano gaba mafia bali ate ennaku z'ogamba nti Museveni abamafia babamazeewo wowe kusekeredde. Museveni bamafia abategedde. Museveni bamafia abategedde. Ogamba bijja tabamanyi.
bali mu UNRA bantu be era balya ssente empya n'enkadde. Bali mu Road Authority bantu be balya ssente empya n'enkadde. Era ebifo ebirimu abantu abalya ssente za Uganda biri ebifo bisatu: UNRA, URA ne RA. Road Authority, Uganda Road Authority nakino ekitongole ky'ebyensimbi nayo authority eryawo namba, ne Resistance Authority. Kati Resistance Authority ye head waggulu yeryawo ku resistinga buli kibeerawo kyonna. Kati bano abalala bono obulala buno bwe buleeta ssente. Yeri National Resistance Authority nekola ki nebirago gye muyita gundi UNRA nebeerawo n'amaanyi na ssente mpitirivu nnyo. Era kwejja negula abantu basajja bano negula ba new advisors ne baleeta ng'ebagula. Abali bagula mibiina, abali bagula mu street, abali bagula mu ghetto. Era ekyo bwe tuba tuwandiika obutabo waffe mu biseera ebijja tulina okuwandiika ku Museveni ebintu byakoze ebirungi ennyo ate nga byewuunyisa. Waliwo ebirungi n'ebibi ate waliwo n'ebyewuunyisa. Museveni akoze ebirungi, the good things Museveni has done, and the bad things Museveni has done, ne the wonders of Museveni. Ndoza tujja kayita the wonders of Museveni. Museveni nze ng'omuntu tiwali kintu kyanneewuunyisa nga fountain of honor kusindika mu magye mu parliament gakuba abateesa abantu gabateesa naga mugende mukube nze nsobola okulemera mu buyinza tibajja kulindako olugezigezi bakyusa bagana okukyusa simateeka mugende mubakube. Ekyo nno Rwanda number 1 naalabanga Kyagulanyi abavuka bamugeto bamwagala nnyo n'adduka n'agenda ekamwoca nakyanneewuunyisa nnyo n'adduka n'ebisawo bya ssente ne bamuleka ku TV nga n'abasirikale abapoliisi nga bakutte ebisawo bagayira abantu be bati eninga banna ate omusajja ng'atabuse butabuso by forcing yali kamwoca mu ghetto ngewajja mu mabandu ga ssente. Kati omuntu ngoyo abamulalu magezi mangi nnyo kiki yali ekyanyewuunyisa buti naawe nkyebuuza ne mukwano gwono tamala emirundi olaba nga people power batongoza akakofiira kaledi bayi nadduka ayagala kusanyusa mukama we naye amangu akakofiira kayero najja mu studio nga akataddeko ne bambuuza ewe ate mutamali minga atoni mwana wange baabuguze dda ne babamwana bonna baabuguze nakoze oda ya mutwalo kumbe abumazeho bonna mukama wembw asanyuke nnyo. Ebicompetition tebikola ebyo nonsense gasiya. Tetuyinza kubanga tutambula ku gavumenti erina mentality efaanana bwetyo nti avuka baagala Bobi Wine kanange nemba w'essente banjagali. Nonsense. Tibakyagala ati kuyomba kandoza kamberekerezemu katonotono banyinza ate obutakuyo badde ndi ku Abaganda njagala bamaliza olwaleero kigenda baddamu benyisiza mu nsonyiwe naye nga tulina okweteeza mu mitima. Tulina okweteeza mu mutima tumanyi tuli Buganda tuli Baganda. Omuganda wange avuddeyo ng'ayagala kutukulembera kusi kutufuga kutukulembera tumuwagire. Abavubuka ebanga bavudde baga nti abavubuka abato gy'emiti emito egigumiza ekibira
tuveeyo tubawagire nesekuwagira yenna basajja basomye abantu basomedde mu bugubi si baana babagagga basomye bamanyi obuzibu bw'omuntu wa wansi n'abatasomyeko ne gabalina omutima ogulumirwa ensi tubawagire abantu abakulu abaliwo ne mu biseera ebyayitako emabega mubawe bubi magezi nti wano mukole bwe muti wano mukole bwe muti Uganda bw'eneetereera ffenna tujja kutereera niwe tunaasiisiza akazibu abantu abatudde ssente abantu abatuwezeza mu bwavu abantu abayonoonye ensi ne bagituusa weetuuse baganda bange kibi nnyo ne babawuddiisa Kayihura n'akola bye yakola tamanyi n'avaayo n'amagezi mufaano gwange nnyo bamaze omumusi bamusumuludde n'ajja ku TV ese mwagala nnyo musajja mufaano gwange era ne pulezida yamuwadde n'emmotoka kati ngayinganga ayogera alumya abantu Kayihura bwe yalumyanga musajja bakola ebikulu bye tawuni emiriro bawagira kubanga basajja ba Museveni omusajja omuganda bakozesa kitatta bamukozesa musajja bayawo obwongo teyasoma musajja wattu agezi n'omuyaga simanya 2010 ebyo ebyebiferefere ebyo yali akyabwana ono muganda wa Museveni ono Kayihura kitatta emyaka 8 bwo olwamuyingiza ekkomera yatandika kuwalampa oguti ng'alingaga nti oguti yakoze bubi nnyo no wadde kitatta musajja muganda yalemwa okukola kyeyali ateekeddwa okukola ng'omuntu omuganda n'akola ebyabagwira byali bamulagira okukola boyita abafere boyita abamafiya kati wanga tiyalaba kati ono nyaani oguti yali mutufu omusali omusango kitata kuba obwana obutonga buli mu basi bugenda ku participating mu ssomero samwe kubanga bwali bambadde n'abukuba kiboko kitata oyo niye oguti olwamusentensinga emyaka 8 wuwi kitata bamusibi oguti gwe kakati gwe buli kibeerawo kyonna kati tamala emirundi ekibeerawo kibonyawonya Abaganda oba babyeko ettaka toyagala kumanya oba bona toyagala kumanya oba Kampala evunze tofaayo otubula ba mafiya ebiri nkya neggulu mafiya tugikuba mafiya njikubye fuwa olungo okubye mafiya fuwa olungo kiki ekyali kikyuseewo Museveni yisedi yategeera nti mu revenue authority babba ssente bamiba ssente empito nnyo zebeegabanye nibuga nti Museveni tabimanyi abimanyi era bwe yabitegeera yakolawo ki kakane weeterezi omaze okutegeera ekituufu wayini yayiwako amafuta ga Katonda David wa Uganda era ensi emwagala wekitegedde ebibadde ogaa nti mafiya muteekamu ssente Bobi Wine Ugandans need him Bobi Wine Uganda need him and they love him and they have hope in him. They do not like Museveni. Era bw'ojja kulema yogera ati Museveni bamwagala nnyo simanya bikyakoze biki byonna byakoze biki abikoledde ggwe n'abaana bo kubanga abasomesezza amasomero ga bbeeyi akuwadde ssente nnyingi nnyo akuwadde abasirikale bakukuuma akuwadde ebimu ebikuwa ebitabo byokozesa akuwa omuseere muyitirivu ne gwanga omubegera naye Munnayuganda ayagala Bobi Wine Kyagulanyi faayo wagira Bobi Wine Uganda etereere abantu bababbiika ettaka abantu babonyeebonye Kayihura bamukomyawo egeeni ku ssiini kitata omuganda ali mu kkomera ali Bapojja
nti oyagala kuvaayo owaddeeko nti kati ssebo gundi Mr. Museveni ayinza okumuyamba n'akola kinaavaayo. Kirabika naawe nnyini mu nkwe ezo eza kimafya naawe mwoli. Toyinza kuŋŋamba nti kitatte tebakola birungi nnyo nti bapadoni. Nange saagala muntu abeere mu kkomera si kirungi. Ayinza okuba kati nga yaboneere. Naye olwokuba nti akalulu kajja Kayihura bamusumuludde. Olinganga ayagala okwogereza Museveni asumule kitatta bakwatagane ne Kayihura bazoganye Bobi Wine aleme kutuusa kino gyakitwala. Bannayuganda bannanga baagala enkyukakyuka. Muwulize ebintu bino mirundi mbadde njala bwekwe mutima weetereeze. Olumiri lwannyo kitatta eyabonyaabonya abantu. Kayihura musajja mukwano gwo bamuwadde omulimu tibaamusaba na musiba. Olwamala omusumula emyezi 2 agenda Nairobi kuwummulamu. Akomyewo agenza abantu awumuddemu bamuwadde n'emmotoka kuba byogera bamuwa n'emmotoka empya. Bamuzza ku mulimu. Bamala omuzza ku mulimu kati okola campaign kitatta bamusumulule yegatte ne Kayihura bazoganye Bobi Wine. Bannayuganda bakulaba. Bannayuganda bakulaba. Ate bwenjogera nnyo ku Baganda bano abanyiiza abantu. Bayuganda abalya mu kabaka olukwe. Abaganda bataagala Buganda. Abaganda bataagala kabaka. Abaganda bataagala Ssaabasajja. Abaganda bataagaliza Baganda bannaabwe okufunako kye bafuna. Nga bava nnyo kubagwira okusinga Baganda bannaabwe. Munyiiza nnyo. Ate bwe ngenda mu maaso nja kutandika ate okuyunga obuyunga. Kyesandyagadde kukola. Lwanga ofunye akatambi kano subscribe kaweereze naye munno omulala especially abalumirirwa ki abalumirirwa ensi yaffe abalumirirwa ki abalumirirwa ensi yaffe naddala Buganda. Kale bannange kama atakuumira mpeera abakuumi tujja kuddamu okunyumya nate era naye ng'ekituufu omwana ono enzaalo eyewaffe wano wakati mu Buganda erinako weetuuse. Baganda bannange omunankole omukiga n'omutesi kati bannavaayo kuyambako kuwagira. Vaayo naddala gwe omuntu atuludde mu myaka todda ate buziga nti ate nange nzize kwesimbawo ate nange nkomyewo ate nange nziza ndinayinwalira bifo. Kyoliddeko kimala. Abaana abato emiti emito bwe ginayingira mu kintu mubawe amagezi Uganda ejja kutereera. Mukama abankumire Ssaabasajja Kabaka awangaale.